Ku Sande twakulaze emboozi eyabagoba b'ebidduka abazze bakuwa amayinja ku nguudo ez'enjawulo eziriranye Northern Bypass. Kino kyaddirira obutambi obwali buyitingana ku mitimbagano ku ngeri abantu ab'enjawulo gye baali balumbibwa ababbi ku Northern Bypass nga basinga bafuna ebisago eby'amaanyi. Badde ku bypass ababbi ne bankuba epeva ku sayidi ya driver. Oluvannyuma lw'emboozi eyo, poliisi yasitukira mu ngeri yateeka ogw'ekyayi n'etandika ebikwekweto ku nguudo ez'enjawulo ku Northern Bypass, Kalerwe, Bwaise n'awalala. Mu kiro ekikeesezo olwaleero tuyiseko ku nguudo ezigambibwa okuba nga ze zisinga okuba ez'obulabe mu Kampala okulaba embeera y'ebyokwerinda bw'eyimiridde. Ekyebando twasanze poliisi eriko abavubuka beekutte nga bano bateeberezebwa okwenyigira mu bunyazi ku nkulungo ey'ekyebando. Ku Kalerwe abaserikale balabiddwako nga basimbirwa akasoto okulawuna. Embeera bw'etyo bwe yabadde e Bwaise ku Northern Bypass era nga wano abaserikale abatambulira ku pikipiki obwedda balawuna ku roundabout nga ne waggulu waliyo abaliyo. Bakira byonna bikolebwa mu nzikiza ku nguudo zino era amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Lukwesi Gire ayogedde ku mbeera eno. Era okuva lwokuna lwa ssabbiiti ewedde mpaka olunaku olwajja era. Oyesi Gire ayogedde ne ku bantu abakwatiddwa mu bikwekweto ebyo. Tuzze tukola ebikwekweto nga byavaamu abantu 6 abakwatibwa nga bo batwalibwa mu mbuga z'amateeka ku mmande. Era nga abamu baavaayo ne batandika okulumiriza bannaabo. Kyokka poliisi erabudde abantu abaliraanye ebifo we bakola ebikwekweto oluvannyuma lw'ababbi okukyusa obwanga. Era olunaku olwajjo poliisi yaffe Nansana ne Kawempe baakoze ebikwekweto ebyawamu ne basobola okukwata abantu abali 10 abagambye okuba nti ate babadde bajja obumenyi bw'amateeka ku Northern Bypass okuzza mu byalo. So, tugenda kwongerera ddala n'ebitundu ebiriraanyewo okwongera okunyiikiza n'ebikwekweto. Poliisi esabye n'ab'ekitongole kya KCCA okwanguya okuteeka amataala ku nguudo ez'enjawulo okusobola okukendeeza ku bubbi obw'ekika kino mu Kampala. So ng'oggyeko deployment yokka, tuli mu kukwatagana n'ebitongole ebirala okulaba nti n'amataala gateekebwako kuba ga nkizo nnyo. N'omuserikale akuumira mu kizikiza naye olumu oyinza osanga naye nga n'obulamu bwabuteeka mu matigga. Nze Julius Kafuluma ku Lwabukedde TV.